kaye mukwano mukumulako tukyagenda ddala maaso nga tufumba luwombo lwaffe olwa ssemutundu era essaawa eno kankoddeze omusibi waffe Kafulu atutwale maaso mu luwombo lwa ssemutundu twesunga okumanya lunalabika lutya nga luyidde abalabi ba Bukedde TV nga bwe tumaze okuteekamu ssemutundu yaffe oba enva zaffe ez'olunaku olwaleero tugenda kutuzaako birungo n'omulabi wa Bukedde TV asobola okwebuuza lwaki lwaki ate kati tufumba ssemutundu simputa siki olwaleero tulonze ssemutundu lwa nsonga ssemutundu kye ky'ennyanja ekitalabikalabika eky'okubiri kya bbeeyi ekyebbeeyi kiba kya bbeeyi era naffe kye tubayigiririzaako muyigo kifumba ate muyigo kirya kibawa amaanyi eky'ennyanja kino ekya ssemutundu ky'ongera obusimu bw'omu mubiri omubiri gw'omuntu ne gwongera okufuna omubiri awo abasirikale abalwanyisa ki ebizibu ebiba biguyingiridde omubiri gw'omuntu ka tugenda kuteekamu ebirungo tubalage engeri gye tugenda okutabula ekintu kyaffe tufumbe ssemutundu yaffe nammwe abayizi muyige n'abalabi ba Bukedde TV mulabe kigenda mu maaso tuteekamu birungo byaffe kati ebirungo bino katusokere katungulu kaffe kano ak'ekikoola tuteekamu katonotono tuteesaamu ebintu ebitonotono ebirungo ebitono tufumba ekintu nga kya bulamu tuteekamu katono ebirungo bitono era ne kasupu ke tussaamu kaba mala bumazi ng'omuli yenna bw'abeera tussaamu akatungulu kano katonotono tetussaamu kangi ne kakaloti kaffe tuteekamu katonotono nakanyaanya tussaamu katonotono ebirungo byaffe nga bwe tumaze kubiteekamu abayizi baffe ku Bukedde TV katugenda kuteekamu omunyu gwe tubadde tetunateekamu ne tuteekamu n'otuzzo tunaafumba enva zaffe wadabala bagamba nti oluwombo tebassaamu mazzi naye ffe wano kusebaazi tuteekamu kubanga osangayo oli nga ayagala kuwuta tayagala kunywerako ng'alya kateekamu otunyu twaffe teekamu mungi abamu balwadde ba sukaali naalusaazi tuteekamu katonotono katugenda kuddamu tuteekemu kasupu oba amazzi teekamu era katonotono tujja kuteekamu kangi eyessaawa mulindwa tugenda kusiba oluwombo lwaffe kubanga ebirungo byonna tubitadde mulungi tutaddemu buli kimu ekyetaagisa ffe nga wano abasomesa bamwe olwayo kuba tuli basomesa bamwe wano kuseba zi restaurant ffe basomesa tuli mu kusomesa ffe tumaze okutegeka nga betwagala ssaawa ya kusiba luwombo maaso ku lutimbi kati oluwombo lwaffe luno ekibbo kyaffe kyekino kinene nnyo naye temufaayo ja kulusibira mpolampola ate bino tebikyali by'abaganda bokka oluwombo lino dusibira ddala n'olabira ddala nti lwerwo tumaze okukwata oba nkiyita okukwata oluwombo lwaffe tumaze okulukwata kati tolukyalina gye lulaga tugenda dusiba tusobole okukuuma supu waffe n'enva zaffe olusiba bulungi ne lunywera n'olabika nti supu waffe takola ki tayitamu n'osiba n'olekako empulutulizo wanaalusumulula wanaakola ki wanaakwata kati oluwombo lwaffe tumaze oddusiba tuyinza oddulongoosaako etulongooseeko katono ne mu buganda edda tekyakkirizibwanga ne kale kati embeera ekyukakyukamu tulongoosezzaako awo osobole okutula bulungi mu sefuriya yaffe ndoza mutiba kirungi n'osiba bwendukasukaati ati awo bamwonoonyi katoyabaonoonyibira luwombo bannange ndwagadde kozi ogambe kyajoola ki ekiri mu ssemutundu ssemutundu ya mugaso nnyo erimu obusimu eyongera abasirikale mu mubiri gwo mulimu kalishiyamu luzaamu abasirikale mu mubiri gw'omuntu yenna bannange ssemutundu niyo njijjeebwa bagijja mu nnyanja nini naffe netugisuubula netugifumba oluwombo lunyuma kulaba ng'olusibi bulungi kyerugenda kukuyiikako naye munaffe waliwo oyinza okusanga bano abaluzi bati balusiba lulimu ebitu lirimu kikati olukuti teruyina ttabu ogenda ddusaaniika busaanizi tukyagenda ddala maaso nga tufumba luwombo lwaffe olwa ssemutundu era essaawa eno kankoddeze omusibi waffe Kafulu ow'empombo atutwale maaso mu luwombo lwa ssemutundu twesunga okumanya lunaalabika lutya nga luyidde abayizi baffe ku Bukedde TV oluwombo tumaze oddusiba mululabye kaakati ssaawa
ya kusanikira kusanikira mvaza fezino ze tutegese obwedda mhm kakati ngatona sanikira oyina ebintu bya wetaaga okukolako mvaza fewezili tuina okufuna ebintu binatukolera kino bakita kikolokomba ngirije shuyi mchibuga tetuina twanbade teka mizingonyo msefia yafe neka tusoke tukozese tugena kozese kikolokomba kyaffe kino endagala wezili tuzitegeke then tutandika okusaanika katulongoose ekikolokomba ekigenda mu sefuliya tumaze kusalasala ebikolokomba byaffe tulina okufuna esefuliya sefuliya ntono abalabe ba Bukedde TV lwansonga neva tufumbye ntono katekamu ebikolokomba byaffe bino biteekamu bwe tuti bisobole okubanga amazzi gali tegasituka kuyingira mu ki mu nva zaffe amazzi otekamu ag'ekigero okusinziira ku nva z'oba ofumba kati bwe tumala okuteekamu amazzi ate era tuddamu ne twalirirako olulagala kitusobozese okubanga enva zaffe zisigala nva temuli mazzi malala wabula tusigaza supu waffe oli gwe twetaaga kati ffe wano tuyina ebikola endagala tuyina twani bali tukozesa endagala ziri endala n'empombo tuyina empombo zaffe zenyini zetugenda okukozesa tuteekamu netukwatira ddala amazzi gali obutayingira mu nva zaffe jjukira lalo olulungi teluliko kituli bwe tumalirizaawo ne tuteekamu enva zaffe enva zaffe ze zino oluwombo lwe twakoze ki lwe twasibye essaawa yeeyo tugenda dufumba bwe tumala otuteekamu bwe luti ate ne tufuna oluwombo olulala ne tusaanikira enva zaffe zisobole okubeera nga ki nga ziri bulungi tugenda kusaanikira tuyina tusaanikira okusinziira nga ku kiba kiriwo essaawa tusaanikira enva zaffe era tuzifumbe tusaanikira abayizi njagala muyige nammwe gye muli mwefumbire ku nva zammwe ez'empombo mufumbe n'abantu mwe balye banyume ffe kati we tuli tumaze kusaanikira abalabi ba Bukedde TV essaawa katulabe oluwombo lwaffe luno obwe lutuuse kireka kyekyo kyekyo katulutwale tulabike nti tutwala tujulire abayizi baffe bifi byaffe bya ssemutundu kamonde katungulu kanyaanya kakaroti n'akatungulu k'ekikoola n'otunnyo naye ng'olaba okunyira kwa supu n'obuwomi obuli ku feesi y'omuli kyekyo bwe kiri bw'otufumbira ddi
Gena msimu wandi kiluvaka, wandi kukumulika waka banga. Uweleze kunani satu, satu, unana. Tujia kwa mkwano, ngofumba na fe. Programu ya tosanyi jisugwa, tosanyi kuso programu yona. Eri kubukede TV. Ngo ina YouTube, kena ku YouTube. Ogdo, funeyo, chona date yachi. Kwa hula ina ule mekuwe ilanga wa subidu. Habana, ewelelo bibi mpande kuseba's restaurant. Encha kansubile ngila kuwe ila uwo. Mwepale kuwe ila nangi. Sunday ayo tupade ssemutundu. Sima incha Sunday ja. Gwagendo kumpita gochi manji. Kama abakombe. Sikede viganche Diana.